Jako akawuwo. Mr. Mujimba gwe naleta nenkwasa omwana ku Brethren College. Esawa zino ndaba bantu balala. Embeera kusomerwa Brethren College ekiri agonja mu munisipaali ye Nansana isibe ya Bunkenke. Oluvannyuma lw'abazadde abalina abaana ku ssomero lino mu siniya ey'okuna ne siniya ey'omukaaga okulumba essomero ne beekalakaasa nga bagamba nti baagala kumanya oba abaana baabwe bamaze okuwandiisibwa mu kitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga ki Uganda National Examinations Board kubanga bo ssente zaabwe baazisasula dda. Tuzze kumanya. Omwana wange ali wano. Weebale. Akira musemmanda. Wali wano ali mu siniya 4. Mbuza chwe lagaru kumanya chikuga. Na lije salinga, nina saswa senti. Mbuza mabele, baskari. Mbuza sima nyizo, mwana wangu ya ngabe. Kwa wabango, limu za te chisa yuza kanda wajitika kukuma. Mwana wangu wala kati wajitika. Njaga la ujima pesa yuza, mwana wangu tambule ngene. Kwa wana kwa so mwana. Chino cha dirira koti, okula gira yali akulia somero lino, okua mkaya fesi. Ere somero nera gira alide mikono jiaba na bomo genzi David Katerega. Kakati abazadde bagamba nti na kachika kajia kali wo bote bakategera seleza feza tuva mu covid baba singa mudukuru baba dikati gamo ne bafunga kujo bali omu ekitaberanga wo bujimbanga wali eche bashuletele eche edi master aliwa twaka de master mugerwa je wano basi watinga fe tubya bya swa Yusuf Mujimba Luzinda eyagobebwa agamba nti abantu bano bamugoba mu nsobi songa yali amaze okukwata ensimbi z'abayizi ezo kuba wandiso kukola ebigezo Jeradibia Mukamanga ye mukuru w'essomero aliko kati agambye nti bo betegefu okusasulira abaana ensimbi wadde nga tebazi kwasa bo era nga bino byonna agambye nti ebigenda maaso waliwo ababiri emabega abaana bonna abali muno bajja registeringa kutandika neriro omwana wo bwabanga tanaleta bufananyi a twalese cameraman ajja mukugira wano atanamala yo sente za registration wanubira bibwa burungi azirite atana sasura ko yade na yazirite ye no mwana ali wano na yenga yasasura management nkadde nkikudiramu aja kurijestaringa aladisi we Nansana ali nsubuga atuse mu kifo kino nalagira omukuru w'essomero yaliko Mujimba Luzinda okomawo mu ofisi asobola okumaliriza ensonga zonna n'abaana bawandisibwe kubanga yazitandika kama wafe asabye mumwe unaku olwaleero mukuru DPC atumye n'asaba mumwe unaku olwaleero ensonga azikolako munatukira kawungezi mujja mufunye feedback to tetubasaba kiri kimu ngabo mubadde abakakamu era mukuma obukakamu polisi ye Matugga naye eduse zambwa okutuuka ku ssomero lino okusobola okukakanya embeera eyabazadde abadde beesaza akajegere Aje Samuel yakusakidde gulire lino kula ABS television. Mwana yo yitani. Tombulire.